Ebya Chosen Becky munnange essaawa eno bikaabya anti munnange ebifaananyi bye yatadde bye yawadde abaana bakwate munnange bizadde obuzibu, bizaalidde ddala obuzibu. Minisita Balaam ono nga munnange addukanya ensonga z'abavubuka n'abaana, amugambye amwetaaga ennaku z'omwezi nga 23 oba okitegeera, ennaku z'omwezi nga 23 omwezi guno Disemba. Olwo nno nga tugenda mu nnaku nkulu, mwandibadde nga muli mu mbeera ya kubeera nti muli mu kunyumirwa na mwagalwawo, muli mu nnaku nkulu munnange ate ng'ogenda mu misango gya kuwoza. Lwaki waddidde abaana abato n'obeera ng'obateeka mu misango egy'okubeera nti ate mwina endooliito n'omusajja ate nga obiteeka ku baana abato? Yabajja tasobola kukola kintu kino, abantu ne basigala nga basirise busirisi bwe batyo, oba okitegeera. Waliwo ekibadde kirina okukolebwawo okulaga nti munnange minisita omulimu gwe abeera akola ki, kiba kiraga nti nno agukola. Mwina endooliito n'omusajja ate eby'abaana bikola ki, biyingiriramu wa okubeera nti gwe olaga nti oli w'amaanyi nnyo n'abaana obalaze babeerenge bakoze nga instruments okubeera nti gweoyisaawo ky'oyagala okubeera ng'olumya. Kale tunaabiwulira gye binaggweera. Kankutwaleko mu maaso, Chosen Becky ng'akyali akatandika ate nkuzzeeyo emabega ofe enseko bye bino nno. Chosen Becky Olina emyaka emikana? 18. Taata wo ataali ata? Taata wange abeera Kasaana. Ate maama wo? Maama wange abeera mu Myende Kayirikiti. Yogera nnyo. Kayirikiti. Baayawukana? Ne tufulumya byabangi ne ewa Cross. Ani yamuwandiika? Vincent. Otyo? Ne mukola concert? Ye. Kavani Wolves. Yavaamu sente mmeka? Baakuwa sente mmeka? Ate emitwalo 6. 6 n'ozikolamu ki? Nenguliramu maama TV nga ne tulabanga ku TV. Ewaka? Era ye yasookayo. Ate ezaasigalawo wazikolamu ki? Nengulako essimu yange ezaasigalawo ne mbeera nga nzirya. Ng'oziryamu ki? Nga ngulako erindaazi ne nywera ku caayi. Okusoma wakukomyawo ate? Nakomaawo mu siniyafu. Soko yimbiremu Babi akayimbako kana akapya kalimu oluzungu olwakabyomulage nti omunnakyalo yayiza oluzungu gwe. Let me give you love in a man say Babi. Songa za mukwano na wandize. My Babi. Osika area. Muganda gwendaga. Biki by'omwagaliza ku lunaku lwe? Babi wange omulungi, nkwagaliza mikisa, nkwagaliza okwagalibwa na buli kyogoba kituukirire nga nange bwe wanjagaliza nompa compliment ennungi abantu bonna ne bagitundako ne bagamba wow. Nange bwe nsaba Katonda akwagalize, nkwagala nnyo, Katonda akw'omukisa n'abaana bo obalabeko nga basucceedinga ne grandkids. Kale Chosen Becky tuyanza tweyanzenge. Ndamwa yimbiremukko Babi happy birthday mpulire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday Babi. I love you. I love you mukwano. Enjoy your day. Mukama akunkumire, take care.